Omulabe waffe omulungi wa ARKRICH Media Uganda, omuweereza wa mwenze Becky Lynch, ng'olwaleero tukyaliddeko mwami Nadduli Junior, kamusabe atubuuzeeko. Abatuuliriza nga mu ngeri y'emu era mutulaba ku ARKMedia, bwe nga sijoogedde bubi. ARKRICH Media. ARKRICH Media. Mbalamusizza nnyo ate era njagala okubategeeza ebigambo bye bimu nti ndi munnammwe nammwe muli munze. Tujja kukozesa ekigambo kya Omukutu ogumu nti femmwe mweffe. Embeera ya scientific election. Embeera eno olowooza ennatambuza etya akalulu kano? Abatuuliriza babeere beegendereza nnyo ku bigambo bino. Bw'otunuulira enkola yaffe gye tujjiddemu okuva mu mwaka 1894 tubadde mu ndagaano ez'obutegeevu nga za mpapula. Era abasinga katuwaggulawo ensonga nti we are analog, tetuli digital. Ne tujja mu ndagaano y'olwenda ne tugikola analogo. Ne tuyingira mu ya 5 mu 5 analog. Awo ne tubikkako akasubi tuyingira mu kye tuyita independence mu 62. Kati bw'otunuulira political terms ezibadde zijja okuva mu 62 up to 8 bwe babbira akalulu, ba Museveni basalawo okuyingira ensiko. Onfuna bulungi? Nga batunuulidde gavumenti ziri ezize zikola ebirimu ebitali bituufu, basobole okugamba nti tuteekawo enkola ennungamu. Onfuna bulungi? Bayingira 81 ne bafuluma 86. Naye step gye baasuula kwe kuba n'ebirowoozo ate ne babireka wali ng'abaana ba Isirayiri bwe baleka amateeka 10. Bajja ne 10 points program nga zonna zitugattidde wamu era nga n'entegere tulaga nti tujja kutambula n'eggwanga lijja kukyuka. Onfuna bulungi? Naye olwaleero bw'omubuuza ku 10 point program ezo akuwa byoya bya nswa. Kaakati bw'otunuulira entegekeyo kumala emyaka 34 olwayo tugenda mu 35 tetubadde beetegefu mu nkola yonna okujjako tubadde tutambulira ku mpapula n'ebyapa byaffe byakajja bikyuke tubizze ku Google. Oba nfuna bulungi? Naye tukyalina muno okwemulugunya ebyo ebituufu si bye bituufu. Kaakati golese elections nga n'abantu abo bala population ewuliriza radio batiri. Bw'otunuulira population yaffe ekozesa internet eya bulijjo ku buli 10 ku central government oba abantu abali mu Uganda ku bukadde 44 tuli 0.2%. Agiraddeko ennyo gwe tutunuulira atwalako essaawa 12 nga kwali ng'olwali ku internet. Kakati ngenda kubuulirayo baki. Ye Museveni yaba asooka kitulage nga tannata bitundu bya wansi. Yatambulira okwo ng'anoonya akalungu ali eyo fatuwe ku phenomena bwe banga alaba ng'ejja kukola. Tusooke tulondeye nga tuyiseeyo naffe atuge nti mwalaba kyakoze nammwe mbatadde. Naye tuteera awamu atusindise tulya bushye buli kubanga tewabaddewo ntegeka yonna. Gwe bw'otunulira covid system gye baddewo temubaddemu strategy, temubaddemu system, service ogenda girinda ddi? Kwe bibiri nga tewaliiwo nkola, tewaliiwo bago. Kaakati gwe service ogyagala mwani ey'obuweereza. Na kino bwe kiri otugamba nti tugende mu scientific election otaddewo ki ekyokulabirako era tubadde tutambula tutya mu scientific election ezo. Abadde addressing eggwanga ku ki ku mpewo? Mpewo agenda zifuula za bwerere azongere nga mpitirivu kiki yatezeeyo baki abantu banoonya nsimbi. Abantu baavu ng'omuzza ku kanti genda otegwa mu kutukutu mpiwa mwajja. Nkola ya kika kye. Ebyo byaliko bya kitumbaavu ebisemberayo ddala. Mwami Jakana, nawuliddeko nti ogenda kwesimbawo e Nakaseke. Ogenda kwesimbawo mu nkola y'emu ya scientific election. Ekintu kino teeseteese kikola otya? Sirina nteekateeka ya kukikola era sinza kulima nti nategese nnyo internet ne access njina kati abantu bwe mbagulidde obusimu mujja kundabira okwo. Ezo sente teziriiwo ne gavumenti tezirina. Kaakati gwe bw'oŋŋamba nti scientific election kwe mba nnoonyeza akalulu abakutte amasimu agatambuza ebifaananyi benkana ki? Tukyali ku bipeesa bino ebisimu by'ebipeesa kikola emirimu eki sindika message kuba naye nga message ya bigambo sina ya ddoboozi. Kaakati ngenda kubirawo kampe ngenda kubagatta bonna kirindi nga MTN nti abaye ngenda kubira be Nakaseke bonna mukyuse buli eri eri awo essimu evuge ku mpaka bampulirize kye ngenda okukola. Ngenda kusooka tunuulira system eriwo babala bagitambuzza batya ndyoke neetegereze naye okwesimbawo sinaga nti nvuddemu
naye amakulu nti system teyinza kukola mu byalo ffe gye tuli era nza okuba ya urban centers naye mu byalo ewaffe eyo apana oli abakulimba oli osanga akugamba radio yange yewumuddayo emyezi 6 manda ge gakyambuze nno naye nga gasiringi ebi 5 aleka okuteekamu amanda mu radio nti njagulamu amafuta g'ettaala gw'omugaye nti wuliriza MP wajja ngenda kugula manda genkana gatyampeyo ne bu radio bwenkana ki era njogere ku radio ki eyebagasse nga ne mu kitundu kye tuli mulimu radio eki ate nyini wayo yagyefuga n'atugubako nti tumuvuganya oba okuna bulungi katolo campaign tujja sigala twogerezeganya nze kyenja okukola nga nze omuntu omu nze nja kukola ARKRICH policy nze nja okutambula njukunju tojja gyendi naye abayi wendi nze mpevinga oba nfuna bulungi ekyo kiikirizibwa mu mateeka ekyo ate ono nsiba otyo gwe watutadde ddi wate obumotoka okutambula bwali binatambuza mbisodde batuta nti tutambule ngira bakitegere nti covid litaliiyo batutadde tuubire ku bantu sinnabayita mujja mukuŋŋaane nze mbagwako nkola yakiyeekera nze mpevinga nti abaayi ebipande byabye mulaba nze yooyo naye mukalukano mwendi kola ya musirike covid ayite musirike omukulembeze wammwe ayite byebyo naye nga amakulu gaakyo nna bakyalina okuteesa n'enkola entuufu ey'okutunulya system eyiri scientific egenda kukoleeta gavumenti ennaku kuteekawo system ematiza era tusobola okukola apiiru nga bannamateeka mugambe nti ekyo kyo si kituufu mu nkola esaasaana mu Uganda enkola ya kyetuyita scientific election tesaasaana eba yanju kunju ne mugula bino biwokitoki noyogerera ko oli ali eri mu fumbi wayi ndeta ku mmere wano mu ddiiro ebyo biri kati kyali ko scientific ya state house yes naye mu bantu baffe byenkola y'obululu essimu tukyatuuka mu bitundu ebimu nga teri network gongayo tukozese scientific election ebyo byoyogerako byebiki Mwami Jakana waliwo engundi kafyo nakyagenda mu maaso kafyo atandika ssaawa emu musanze emikutu gy'empuliziganya oba ama-TV ma-radio galina programs zaago gabadde gatambulira bwe banaabawanga programs zammwe zakola kiro mwabeesimbyewo mugenda kikola mutya nga waliyo kafyo embeera eriwo yekuforcinga tteeka kimulina okutambulira newankubadde tuwoggana nti balese scientific election Museveni bw'akozesa amaanyi ge n'agirekawo sikigenda kungoba mu kalu kuddukayo nyigirizibwa mu ekyo ekiriwo ne tutambula nga nabwe baali mu nsiko baanyigirizibwa abamu ne balya ne ku maliba naye baatuuka amakulu kye tujja okutunuulira twenyigiramu tutya kaakati embeera eriwo toyinza ate nakeera nkyakunga nti nja kuwa programu ya kiro ng'okimanyi kafyu weeri gavumenti yagissaawo nze asalawo omukutu gwange si gwa gavumenti ebyo yalina obbirongosa tebiri kubali bannannyini mikutu egani tutadde scientific election nene kafyu tumugyewo kubanga kafyu talina wakwataganira na bulwadde buliwo ate gwe tutadde tugende mu trading center ate olese kafyu ng'otukutte kyekisinga okweta kiro kyekireeta obulwadde oba bantu kusisinkagana twagala kuwulya mulabe ng'atambula mulabe atambula yaali covid wakutambula ng'alaga musirike tuwulirize sikitegedde omukulembeze atera okugamba tulina mu nkola yaabwe mu nsiko baasirikanga nga bagwa kava ne balinda okuwuliriza ki omulabe kye bakoze ku covid ebintu nabishatinga down nabiteeka ku lockdown asobole okumanya obuzibu oba omulabe aliwa atuuseewa yensonga eyamuteekesawo kafyu naffe atwanukula engalo ye bwe yali emuluma yagidetectinga ati alemye agiwonya yamulemera kuki yalwala engalo ng'eri kuye kennyini ye nga teyasirika neewona oba nadetectinga nti engalo nejja kunnuma kanjijjanjabirewo anaawuliriza bulwadde yakagoba mu bantu ba wano emisujja emirundi emeka tulinawo yafudde emisujja kolona mbuuzizza misujja tunatuuka ku kolona gwewuliriza nakutu ng'ate bakugamba nti enamba twatandikira ku 2 3 leero tuli ku 3 mwebali babafuna naye bawona tetutunuulira kugamba nti mwebali babafuna era bawona lwaki beeyongera kubaawo kitubuuza abajja bava bweru tebava wano munda mpozi yava ebweru naye nze sinaba omuntu ava bweru alina ndwadde Magufuli yebagamba kituufu ne bali ku nsalo nti abayi lwaki bwe tutuuka ku nsalo zeno tuba balwadde saate bwe tuva eri tuba balamu
ayanukule bali so siffe naye nze nga nze ategeera kafyu wange kafyu simulabamu makulu yadde akatini kubonyabonya muntu wa wansi togamba mujjewo tutambule gwate ontadde ngenze Kampala nga nva Luweero nkyususse ne jurisdiction y'ewaffe nenyingira Kyaddondo nga nva Luweero kaakati ate kyo kinansiga obulwadde nga nsigadde waka okusinga nze avudde waka nengende e Kampala gwe tulaba nti oli abakuzanyira ku mutwe gwe kiro kirese endwadde ki oba covid afumuuka nti ava Buyindi nti ekiro twegadde mangu ajja kuba ayiseewo nze kumbuzabuza sinza kutwaliramu nga nze ategeera nze kyendabaawo kasente ke bakyanoonya kulya naye nga si kafyu nti alina amakulu gye tuli simulabanga nako nti alina amakulu kasente kike balya ate nga yagamba abantu tweyambeyambe buli omu alete kaalina tulwanyise ekirwadde kino kati ate sente ze balya ziriwa ne mu nsiko bwate we yatukoola nti buli omu ajje ne kyalina kubanga teyalina mundu zonna mulundi gumu yatugaa nti yasandika ne mundu 3 endala zaali 27 olwairo bagenda ofulumayo nga amawanga 6 bowadde mundu bali bayitirivu naye nga teyayogera ku ebyo kakyanga ajja yakoze obulungi ennyo emyaka 3 nga wakyaliwo abasirikale abakyabanja bano abalwanyi tukyakaabira kino bano tukyakola bwe tuti Buganda ekyabanja twalwana naawe bino ne biri gwe bye tobitunuulidde ondaga biri tuleete gwe tukusondere aho waliwo omuzinzi ogukyaliwo kukamulabuka muzigo n'asemba Bayibuli kye yagamba nti oyo atalina jijibwako ne kaalina akaweebwako laki alina Museveni kyatukoze kubanga Museveni yatutega akalipo ye Eva era kyengenza nenyogera ne Muzeeni mugaa nti nkubuulire n'omusoto gwagamba nti mutoto ya nyoka ni nyoka n'omusoto omuto guba musota ddala gwe gukubojja okola ki ofa naye bwe nkutunuulira ate gwe wawola toyinza kuntegeeza mu bbanga lyonna lye mubadde mu myaka 34 democracy gumwogerako avujja ate gwe Museveni mumwa bwa namunigina eva and eva solo candidature fe tusiimye oyo awatali nsobi zaagolodde ze twogerako ate mumwa bwa solo candidate gwe kenyo batolidde mu bwakabaka olukwe atunyigiriza nga Abaganda toyogedde na kunyukutega nti abayi naffe tuwe oli awo bubeezi ngambe nti gwe tewawola ddala oba wawola naye kakati ne wano tutunuulira bino nti kalike nali ndimu kaali kabama parliament mu jurisdiction ereetebwa omuntu mu electoral colleges ate wano ndi mu adult suffrage kakati ensobi ezaali eri zeetololeramu balumumba abo nga bakosebwa central government kubanga baalinga bakimanya kubanga owanga n'omuntu omutegeera Museveni tayagala Baganda Museveni tayagala Basiraamu fe tugatta bibiri gwokyali kunze mujjawo omuganda ani Musoga gwa Bugamba ku Museveni waba tayagala Muganda ng'omuganda wa Musoga kubanga omwangu okuba ku Muganda abamuki kakati olina kwekaabira kuba banyigiriza Muganda gwe naye baba kulina oba nfuna bulungi kakati ye bwatyo bwazza atunyigiriza kyobula nti obubi obuli mu Buganda likewise bwe buli ne mbuki ne mbusoga tufaanagana naye toyinza otya okugamba nti Museveni tayagala Baganda ate nga yalwana ne kitaawo Muganda ate nga bamukwano balina mu pate yeemu ombuuzizza mu kalulu kali kakati akalulu kali nkategese ntya strategy ziwezi kubanga mu byobufuzi mwe tukoledde era sinza kena kyaga nti strategy nja kuyita mweno oba neeri ebyobufuzi bikyukakyuka biringa mbeera ya budde obala kino nekigwawo oba nfuna bulungi naye tusinga tutambula na gundi disadvantages kubalira akalu so advantages zo kubanga gyokoma okubeera ku disadvantage gyokoma okuweza advantage ki kakati disadvantage eriwo lwaleerya tugamba scientific election kati gwe tofaayo Bible kyagamba nti mweyanjule nga muli gulirwawo mu ngeri yonna tujja kweyanjula ey'ekisiiri neri open mpaka banateesa amateeka gagenda otula mukuba nategeddeko leero mekasa 27 26 kakati enkya bagenda mu Seeke leero 19 enkya 2 bagenda mu Seeke yaabwe katulindire bigenda okuva mu Seeke ate tuddemu tubakale ku mpewo naye kino ekiri constitutional Museveni yalina okitunuuliramu either basalewo bayongerezeeyo omwaka tutte omwaka gumu ku bamemba parliament abanaddako nti banaafuga emyaka egi ena gyokka tunuulire tulabe nti gavumenti tutekawo nanti okulonda okutuufu gavumenti kwesinzidde ye besisi eyimirizaawo eggwanga
buli lwoleeta abakyamu abafaanagana ne Museveni atalina mwoyo gw'abantu, atalina mwoyo gwa ggwanga, kubanga ebiri tabirina. Ng'akoledde nnyo eggwanga Uganda. Ng'eri awamu eryani? Ate eggwanga Uganda Buganda oba ogijjemu nga tukaayana bwe tuba tubanja ebyaffe emyaka 34 tuli wabweru wa Uganda gye tubanjiza oba tuli mu Uganda. Omusajja akoze enguudo eyaleeta UPE amalwaliro agazimbye. Ziri wammwe eyo naye wano e Buganda sibiraba. Ebitundu ku buli 100 Museveni mu myaka 34 akozeko 2%. Omukulembeze ategeera obuweereza n'oyo yali badde akola ekituufu. Museveni byakoze abikolera myaka 6 oba 2. Oba nfuna bulungi naye emyaka 7 gwe mukulembeze wa ggwanga osobola okukyusa kye bayita eggwanga Uganda oli n'atuuka n'akubuuza is this Uganda oba nedda? Naye ye myaka 3 mu egi tufaana nga bw'otulaba ne netiwaaka wamu teriiwo. Si mu ebyo byokka bye twali tunuulidde naye tuweeyenge eggwanga libadde mu stability ya mirundi emeka. Myaka ki Buganda bwebedde stable? Emyaka 3 mu entalo gw'ozitaddewo ezibaddewo. So sinti ziyamba bannayuganda, ziyamba gwe ng'omuki. Obwavu obuliwo butusibyemu nga gwe obutegeka bwa lutentezi. Embeera gye tulimu gwogi tuteereddewo nga gwe omukulembeze w'eggwanga. Kaakati bwe mba njogera ku Uganda okuba embi gwe nga ngamba nti nnungi, onootegezaako kubaayo ab'emmanga abeeyo obusogo tuga nti abaye mwemwe bali kuba bulungi. Obanza naye nategeeza kuba Buganda nze nja sigala nkanambaga nti Buganda nga bweri tetujjanga kigere. Ku saidi z'obwakabaka abaliyo bassa obwakabaka ne Museveni kwatugattidde nga tatuwagala. Nze kyenja okuyimirirako. Era sinza kkeranya ne ganti ndina olunaku lwenja okukeera enkya nga Museveni mukwano gwange. It is impossible. Unless nga akyusizza kubanga ensi eyagala akyusa. Njagala ontangaze bulungi ku nsonga gy'ogambye nti Museveni tayagala Baganda. Muzeeyiwo nga Muganda bamukwano bali mu pate yeemu. Ng'okijja ogamba nti Museveni ye tayagala Baganda. Wagupimira ku kyogwa Nadduli nti gusembayo. Mbalaba. Obalala bulabi. Bali mu kibiina kye kimu. Gwe okubeera mu kibiina ky'oganze ndi wa FDC. Ndi NRM. Lwaki simwagala? Bikolwa. Yayinza okuba amwagala ku ekyo kye yamutegeeza n'akizaawo nga ye bw'anyumya obwakabaka bwe nti weebuli n'akomaawo ng'era mu mativu abalijja tuligattako empagi. Naye ate nze ayagadde eggwanga n'alitegedde. Museveni tayagala bantu era tayinza kukolera bantu ate era n'eggwanga litasobola kulikolerera kubanga ebiri tebiriwo era tubirabika. Abantu baavuna eggwanga litunulanga bwe liri. Tugambe oyagala ki ky'oyagala ku ebyo. Yaaliwo bubeeza kubanga Museveni bw'okenca n'omuga nti owaaye bajeti 3 ezikwatagana ku myaka gya Uganda 3 tuzikuwadde naye fuluma. Ebibiri byonna abyagala, ssente azaagala n'obuyinza abwagala. Naye bw'onoonya obuweereza bwe bukubula. Gwe tolaba Museveni ki kyakoze? Akoze ng'era omukulembeze omuweereza sitakola nga Museveni. Mubabala oyo taba taliimu. Oyo aba taliimu. Ate nga mwe bamulonda. Gwani yaga nti okuba bakulonze bankitegeeza mukwano. Wootuukira okulonda omuntu ogenza okulaba nga yalina obusobozi. Mwaza ba analysts bakugamba osobola okwagalibwa mu bikolwa naye ate n'okyayibwa mu mazima. Ekyo kyawuli. Omuntu asobola okuwa Museveni ng'atidde bubi mu mulimu naga nti wayi katukiwe ekisajja kinaafiira. Fina gagenda kubonabona nansi. Olwo batyaki? Bamuwadde bukutemu. Ojenzo kitunulira nti bwe tunamuggyako ajja kuddayo addemu akola obuyeekera bwe. Buganda kuno ejja kugenda bugenzi lumu. Naye nti awayi tukireke kitambule. Ogwo teguba mukwano. Oba nfunye bulungi. Kigambye wali nti okuwa mu bungi ng'abantu bakuwadde. Tekitegeeza mukwano. Oyo Nadduli Jakana nga tumaliriza. Mwami Jakana wakoze posta. N'owandiikako mutabani w'olutabaalo. Akagambako kategeeza ki? Mutabani w'olu revolution. Ba revolutionalists sabo tuyina be ba Museveni. Kubanga olutalo lwegattiddwamu abantu ebeera revolution. Ng'ebadde ebirowoozo byabwe, amaanyi gaabwe, essente zaabwe. Ye revolution ya Museveni. Kaakati abo ba revolutionalist ffe tuli batabani b'aba revolutionalist kubanga Nadduli Meji era yalwana. Kati nze ndi mutabani wa lutabaalo kubanga revolution kitegeeza lutabaalo.
okoledde ku kigambo kyabali kubanga kinkakatako lwaki tokoledde ku kikyo Nadduli byalina kyakkalwe oba afudde tawandiise kiraamo oba kiwandiise bwe babanoonya tebanoonya bebbali bwe banaagabira bintu ebyo banoonya baki kaakati ne bakitaffe baalwana mu revolution eri tebagenda kunoonya bebbali balyoke babamanya nti batabani b'olutabaalo nga kitawo teyalwana. Nze nkozesa just kubanga bakitaffe baalwana. Ekyokubiri Buganda be baafa, abantu Baganda be baafa okusinga. Kati ndi mutabani wa revolution alemedde mu revolution atakkiriziganya na nkola ya Museveni. Oba nfuna bulungi okujjako ng'akyusanaga nti atutambulye mu nkola entuufu. Awo wendi kubanga wajja ate omulala nga mukozi mulungi nze tebayinza simba Museveni aga nti atumutaddewe nga bateeka ekyobe ne baga nti solo candidate nze siba mu abo basolo candidate kyaba kiyimba sisobolirako ddala mba nagwagola kutwa ate naye kitange yabaye genda kwevuma nakuweera ataka naye amagezi tolinaamu. Jakana Museveni ajja Bobi Wine ajja Besigye ajja ne Tumukunda ayinza okujja n'abalala bangi naye sofa abo betwakategeerako mubana ni golabamu obusobozi goyinza ogamba nti kusinza nti Museveni byakoze sikiriziganya nabyo kampoono. Nze ng'omusiwa busobozi bw'abalala nenze ku lwange sinaba wali serious abazze teggwanga tebalitegeera ne bw'oli babuuza okunyonyola kwabwe kuli awo kwalunguuba. Bobi Wine yes bamuyimbi era nga bamwogerako nga azze okununula eggwanga lino oba nfuna bulungi naye sirabanga ku strategy bw'agyogeddeko onfuna bulungi sirabangako ku nsonga ze zaatuletedde nga manifesto ye eyogera ku ki eggwanga lyennyini sirabangako bw'alyogeddeko ABCD to Z gy'emigabo gyaffe gyagala twagala tumuwa obwesiga emigabo gyaffe gyo gyegiriwa tagyogerangako ali awo nzija manifesto yange byebizibu byo ani yakutegeeza ne Kristo yennyini tuyitaga nti gwe nalemereddwa wetika omusalaba gw'okola ki ongoberere lwaki tuleeta musalaba na birowoozo tiyatugabuga nti mbafiiriridde yali akyogeddeko mu Bayibuli sikirabangako tatufiirirangako gwe ate ontegeeza nti gwe manifesto yo byebizibu byo byolaba mu ggwanga manifesto ya Bobi Wine ngoberereeyo ekyo kiyumba anaagwa naye tekimugaana kubissaawo ate ne tutunulamu tugaa nti mutuufu wagoberera oba nedda bw'oyogera ku Tumukunde eyo nju ya Museveni mwotagira oli ali ku musumu muzadde tegufambwa bano bazze kookoota kugira bwe gutuuka wali omuzadde ng'omupya tegubasuka embwanga egoba bwe mala okukowa nga gudda mu kasaka mulala gwe gufubutuka so si guli oguva okudduka kaakati abo Tumukunde Besigye Mugisha muntu n'abo abali mu kiriki ey'Abannalwanda pure togezangako okukulimba era nabakubuzaabuza nti bazze kulwa kuba nti Museveni mubi beeryemu bokka enkwe babi nga bwekakasa babi yabaffe dinabagwanga limu buno si Bwakabaka bwe baba bakyagala batekewo kibayita Rwanda dynasty mu Uganda badde mu eyo bafugeeyo ng'akasako naye nga Uganda yeetongoledde n'enfuga entuufu abo temulimu mulamwa. Nga tumaliriza obugambo obw'omu eri omulabi waffe omulungi. Bannayuganda bannange okusinga ddala Abaganda njagala okubategeeza ebigambo bino. Mu mwaka gw'1999 Oweekitiibwa Theodore Roosevelt yajjako ono nga president wa America najja okukyalirako naye nga specifica yajja kukyalira Buganda naye yategeeza ab'Emmengo ng'amaze okuggulawo buloko ya Mengo Hospital n'abagamba Abangereza ebigambo bino nti bannabungereza bannange njagala okubategeeza mwajja mu ggwanga eryalina kalichi ezeetongololeredde ate nga balina n'enkola eya layini ebbiri eyogera ku nkola ey'obuweereza nga balina kibayita House of Commons ne House of Lords naye njagala musseemu ekitiibwa mu bantu bano obutakyusa nkola yaabwe wabula mutambule naye kugibositinga. Roosevelt yaddamu ebigambo n'atugamba nti nze bwe nsomye ku ndagaano y'olwenda ngisomye emirundi egisukka mu 55 nga ngisoma okwetegeeza kimwaka ne Buganda endagaano yaayo naye bwe ngitunudde ngikompeyaringako ng'eyaffe gye twalana n'Omungereza mu mwaka gw'1783 eryo gye tukakasako eyo kugamba revolutionary war to independence nga y'Abamerika naye mbasaba musse kitiibwa mu ggwanga lino mu ssemakkati waalyo ggwanga likoleka nalyo kubanga limanya okuteesa kubanga mawanga ge twetoddemu amalala g'abaddugavu badde batufumita buki bufumisi oba ndaba bulungi nange njagala okutegeeza Abaganda abali Emmengo wamu ne Bannayuganda abaliwo
tubeere ku kimu tuyimbe nga tunoonya nkola egenda tugattira wamu tunoonya abakulembeze nga batunuulidde ensonga yatugattanga amawanga unity in diversity so si kuwoggana abavubuka ekyo tukiveemu tudde mu kuteeseganya okulimu amagezi mu mwaka gw'1919 the Uganda Youth Association yawandiika ebbaluwa nga yeemulugunye wa Ssaabasajja ewa Katikkiro Kaggwa yaliko mu budde obwo ne mugamba nti bwe tutunulidde mu ndagaano y'olwende eno tetulabyemu nsonga eyogera ku bavubuka naye mugabanyiza ettaka enta ya Buganda abavuka mutuleseeyo ekyokubiri lwaki twemulugunya nga ffe Abaganda tetulina ofiisi Mmengo ensobi zaffe ne issues zaffe tugenda zirwezingira baki mu ndagaano y'olwenda temwakyogerako ne bayita mu bbaluwa era Kaggwa yabakkiriza baagitwalayo be baagezaako okujja okwaniriza British Secretary yali azze okutunuulira ensonga ku ebyo nga bamaze okumuwandiika nti ettaka lingi tufunye mu Africa ne mu ssemakati wa Uganda oba nfuna bulungi kaakati wano kye mbagamba kyeki tutandika okukozesa amagezi na biwandiiko n'empapula tovaayo buvina kuwoggana buki buwogga nkyotamanyi sooka okyebuuzeeko olyoka otunula ekibuuzo kyogenda okweŋŋanga naye wano awaffe avuuka okujjako okuwoggana ate nga temukoze risaaki ako tukejjemu tukozese magezi era tujja kutuuka gye twagala okulaga nga tovumye tokoze eki amagezi ge tuba tutunuulira kubanga Pawulo yatugamba mu Bayibuli omwo nti endagaano kasita siwaako emikono ne bwe mala emyaka 450 esigala nnamu ebiwandiiko byaffe zijja kuba ndagaano na bujulizi bye mbasomera biwandiiko naye saaliwo nze ndi mu gwabiri bali yali 1919 omufuna bulungi naye bwe tutunulira ku biwandiiko Buganda bwe yajja ne bwe zeetambula ate bituwadde ekyokukola naffe tubiwandiike nga bwe tubiwandiise Mmengo kubanza kamwaka ogenda akawandiika ebbaluwa esukka mu 65 bannammengo abo ze baateekako defu iya nga balinga abataziraba nga tubalaga enkola bwe yali na buki bwe tugenda otutambula obwakabaka okuseseetuka tumaze tutuuka ku social media ate ne bagamba nti ate tutandise okulaba mu bwakabaka mu lukamwa ne Muteesa baamuvuma ne bamugamba osusse nnyo abantu kabaka yes asooka oli atali ono ne batuuka n'okumwegaana nti toli kabaka ku ebyo by'okola lwaki Abaganda tebasooka kusaba bajjajjaabwe bali kubategeeza ku lw'abakabaka bwabwe na Buganda okutwalira awamu ate muli kuffa bagezaako balabula nti awo tukutte wafu okutekulaba tekusukuyisa oba kuvoola oba kulaba Buganda mukamu not at all kuba kussawo birowoozo tyoke tutambule ofuna bulungi kale ekyo nkikubira omulanga ku bavubuka bannange kitugezeeko kussaawo magezi so simaanyi ga bifuba Bayibuli kyagamba nti twegomba nnyo amaanyi g'ekivubuka naye ate ne tuwa ekitiibwa oyo akuze olw'emyaka we respect the grey hair of the age but we admire the strength of the youth oba nfuna bulungi kaakati ffe abavubuka tukozesezza maanyi amagezi tugalina naye tudde tukozese ebibiri mu buvubuka bwaffe amagezi n'amaanyi kale ekyo kisinza kusukkawo ku bigambo bino n'okutegeeza bannayuganda ebigambo bino nti Cohen yatutegeeza mu mwaka gwa 5 nti abamu Abaganda mubeeko mu 61 mubeeko bye mukkiriza okufiirwa olwa Buganda eno okuyimirirawo n'akyuka enkyukira n'aga nti n'Abannabuganda bannange mbasaba mukkirizeeko bye mufiirwa ku lwa Uganda okutambula kubanga ekimu ku byo tekiyinza kuvaawo ekimu ne kisigalawo ompulira bulungi tetwagenda mu bwetwaze twabutuukamu nawo ntukkirize nti Museveni baako kkiriza by'ofiirwa ku lwa Buganda okubawo kuba wajja nayo ne Buganda ekkirize beeko byefiirwa mu budde buno ekkirize tituli wakati mu Uganda tubeeko bye tukyusa ne bannayuganda batambulirewo tudde mu nkola ya unity in diversity mu state zaffe 13 Katonda bampeera omukisa tweyanyiziza nnyo tweyanzege mwami Jakana Nadduli olunaku olwaleero tubadde wano Nakaseke Luweero tweyanza nnyo omulabi waffe omulungi akyekuumidde ku mukutu gwa ARKRICH Media Uganda tovaawo tukyakuweereza keep on subscribing tujja kuba tukuwa updates nnyingi eziwerako ddala